Yes, abantu bafe abenja ulo tubebaza okubanga kwemuli ku PROJOURN Media TV, abantu bafe abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, abali mu Oman, yes, nabali e Kampala tubebaza okubanga kumukutu kwemuli. Netubagama nti mwebali kusubscribinga no kunyiga akade okusobola okubanga mufuna notification buli story je tubatadde yonga mwaba mu kubasoko jikomentinga ko. Onako olwaleero lwa misinde nnyo. Onako olwaleero lwa bizibu. Olubadde lwa bizibu naddala mu nkambi ya Bobi Wine, mu nkambi ya People Power, olunaku lubadde luzibu nga bw'okiwulira. Story nzikuwadde, Francis musajja atubamukubye oyo bodyguard wa Bobi Wine akubidwa ye n'afiirawo. Kasirye ye ali mu koma, teri amanyi muyina musabira Mukama azze bibye. Naye ate moyo process nga akavuyo ako konna kagenda maaso, mbadde ne story jajji kebeerako awo omukulu eyakubye Kasirye mubawadde eyamukubye amasasi waali awo, osobola okeberayoko naawe n'omwerabirako. Naye mu eyo embeera yonna omukulu amanyiddwa nga Daniel Lutaya. Daniel Lutaya oyinza okuba tomumanyi, naye ono y'omu ku bannamawulire ba NBS Television. Daniel yakubiddwa naye bamukubye mizibu nga akavaringa amawulire gano. Osegera kigambibwa okuba nti Daniel Lutaya ono abadde avuga boda. Osegera boda eyo n'ekubwa amasasi kwavudde n'agwa, kirabika we bamugwiriddeko n'abamukuba embooko. Osegera era omukulu Daniel Lutaya embeera gy'alimu si nnungi. Munamawulire wa NBS era nga omanyi NBS fena tugimanyi mukuba zi live stream, ono gwe yasalawo esindike abeere nga akavaringa mu nkambi ya People Power oba mu nkambi ya Bobi Wine. Olunaku lubadde luzibu nnyo nti Bobi Wine avuddeyo okuwa abantu amawulire ag'okuba nti mukwano gwe bodyguard we Francis afudde. Mu kuvaayo gawa omusajja n'atulika n'akabano kaaba nga takikkiriza, era n'agamba nti bazadde baabano ngenda bannyonnyola biki. Kubanga si ye yokka asoose okufa Francis, tulabye abasajja bangi bafudde, waliwo gwe bayitanga Christmas, waliwo bangi bafudde bambi mu struggle eno. Omanyi kye bayita entebe si kyangu. Ng'onaatuula ku ntebe ebyaddala walina okubaawo okuyiwa omusaayi. Okisegeera abakulembeze abo w'otunuulira ebyafaayo, buli mukulembeze yalinnyanga ku ntebe yalina okubaako abantu basanjaga iyo okusobola olinnyawo. Naye ate ekitabadde ennyo ku Bobi Wine kubaawo omutunuulira, ate ye gwe basanjagidde abantu be. Embeera n'ebanga etabuse butabusi wano mu ggwanga, era omukulu Bobi Wine basazeewo ne basazaamu kampeyini zaabwe, ne bagamba ebya kampeyini bisooke biwummule, tusooke tukwasaganye n'embeera, kubanga abantu balimiranga, abantu bakaaba, abantu bakola ki, ebintu byo bizibu. Era n'omukulu amanyiddwa nga Francis bodyguard we, bifo nga tebannakola kintu kyonna, bifo nga tebannamukuba ssasi lye bamukubye, basoose ne bamukuba embooko, ne bamukuba kibooko, ne bamusambasamba, video weri. Naye obuzibu obuliwo, ensonga lwaki sigenda gikulaga nti video zino iwozisa ku YouTube, YouTube ezidiritinga, YouTube teyagala violence. Woteka video ngezo YouTube tezikkiriza, era ejijjayo n'ekugamba omenya amateeka ga YouTube. So kyovola nti nkulekeddewo bifaananyi ebyo, ani ebifaananyi we biba bibi babidiritinga. Osegera naye nga olunaku olwaleero lubadde buzibu. Munnamawulire wa NBS ye akyali ku kitanda apo kya Daniel Lutaya, tetumanyi ngeri gy'agenda kuwonamu, naye nga ye baamukubye, ate yadde na ku piki n'asooka yeerindimula ekigwo, kati simanyi kiddako. Tuyina naye kubanga tumusabira nga we tugenda okubanga tusabiraani. Omukulu amanyiddwa nga Kasirye yakubiddwa ng'ono naye munnamawulire wa Bobi Wine. Era abantu bangi bavuddeyo, abantu bakambwe, abantu boogera ebisongovu, naye simanyi, nze sigenda sayira muntu musango. Osegeera kuba nga munnamawulire oteeberezebwa okuba nga toyina kuba na sayidi n'emu.
kubanga wano abantu buli omu avaayo buli omu avaayo nayogera ebisongovu osegera abamu batabukidde eno track namba H4DF2424 eye busega etomedde omukulu amanyiddwa nga sente za franka bavudde yaba abantu bakambwe nebatabukira eyakoze eki afande nasimanyi oba nafande anasule uwoyo oyo afande eyagenze nakuba esasi mwana mulenzi amanyiddwa nga kasirye just no embeera mu ggwanga sinnungi ate nga twalabye emabega kawo nti abakulu we baviiriddeyo ne bagamba nti tebagenda kukkiriza presidential candidate n'omu kujja mu kibuga kola campaign ate ekyo nakyo nekyongera okutabula abantu kubanga ate ffenna tumanyi nti mu central wano omukulu amanyiddwa nga Kyagulanyi wasinze okuba n'abantu olaba abadde mu byalo ng'abantu beeyiwanga nkuba kati olwo mu central wasinga okuba n'obuwagizi kinaaba kitya osegera so abantu amu ne bavaayo ne bagamba nti bino byonna gavumenti byekolesa abantu ekoze eki omanyi ba omusango bagusa ku gavumenti buli apostinga agamba gavumenti ate owaayi baani bannyini mundu baani bannyini magye erinaabeera gavumenti naye byo tetubimanyi so nga bagezaako kuteekawo embeera abantu bagamba nti batta babakola batta abantu biki naye mu process yokola ebyo bateekawo mbeera Bobi Wine aleme kutuuka mu kibuga kubanga ate wanaatuuka mu kibuga muganda wange ne waba wa mugana olwo lugenda kuba lutalo lulala ffenna twamulabanga amukutte nga bamusibye embeera we yatabuka embeera yatabuka so omukulu Kyagulanyi ono influence gyayina eri abantu influence y'amaanyi ate nze sibayina kumanya kubanga bukyanga babba bululu ababo betusiiba tuwulira nti babba obululu bukyanga babba leero nze nkubuulira essaawa zino buli omu amanyi okwesa essimu obeera okyabba nga waliwo ali eri waggulu arecordinga obeera okya olina media ebimuyina gye mwekukumye ogenda olaba ku Facebook a video kafuluma nga mutuddemu munywa n'ekyayi mubba nga mubba obululu era anytime naawe nze nkubuulira bagenda kuba bantu emigga egy'obwereere naye ng'abantu bo bagenda bakuba omukulu Lukwago yavaayo n'ayogera ekigambo nti tugenda kufa nze sigenda kufa naye Lukwago yagamba abantu nti bagenda kufa era n'akiddamu nti bagenda kufa olw'ensonga nti yalaba nti omuntu yenna agenda oyimirira mu kkubo eriziyiza abantu abamu beera mu bukulembeze embooka ezigenda obbalya amasasi era ffenna tulabye nti struggle abagitandika baali bangi naye abagenda ogimaliriza nze nkubuulira bagenda kuba batono ate nga nabo baakusabira osegera so fano ku PROJOURN media tujja kuba tukuwa updates zigenda maaso mu ggwanga likinga commentinga subscribinga.